Thank you.
alaga nti amakage bazemu ga sente saba bendo bendo yakiraze Yeah.
Tila dale bintu binji mwemuli omchele sukari entebe ya tata ente nebilala binji Christine Franco muyoge yoge so mukande wange muganda wange muzanganda webale kutuka kukula lino yoga yoga ne mama na buli omu akoze nteka teka omukolo gwa tendo gwa kitibwa Christine webale kutuwe sachitibwa webale nje webale ndala urwale ilu lunakuru wa tendo lunakuru wa chitibwa monsonyi we protocol yona observe nibahona nibahabari wano justices of appeal abalamuziba high court abalamuziba umula ba minister abali wano abakungu ba saba sajja niba minister babene uliomu bandange baba bishop ababade wano abantu mwena abali wano muna ansonyi wa protocol nange mpitiride ko mukolo kuzitoye webali nyosebo webali letala muzanganda okuteka teka otukiriza erinya lya fe lya muzanganda fina tuli wano gabana abende webali nyo webali letala njya kusabira busabizi Christine byogenze nze mu makaka no ndi munywani era tukolaganye bulungi ne muzanganda tukolaganye bulungi ne muganda nge abe mugumba akulembera timu ya rufura n'abalala bonna mu kibuga bwe bawerereza emirimu njya kusabira obere mukozi nga kitaawo n'amaka bwofudde era esaala gy'abawadde wano okubeera abakozi abalungi abaweereza eggwanga abasobola okukola enteekateeka ezitambuza eggwanga
nensi ya fe era nja kwebaza mukanganda okuweereza bene webale nyo webalire ddala mu nteekateeka ezikulemberwa Mugananga Kiyimba Freeman omukungu wa bene akulembedde enteekateeka ez'okuzimba Obuganda webale nnyo webale banyamo ne bassebo abantu bakatonda mwena abali wano mukamange minisita n'omukyala abaami basabasajja Kabaka ngera mmeeya we yagambye omuloodi sebo mwami musangando okikoze no protocol kati naffe tulema njagala okwebalizaako mukama Katonda nate kuba tukomyawo wano ng'ekidaala era okubya ekyassanyu baleesaba Katonda waffe tumukubireko ne mu ngalo ate bw'oba osikubidde wansi okubyesa jjajjaawo nze ndi wano ku lw'abantu b'emukono ne ku lw'abantu basabasajja Kabaka ab'ebbendobendo lino bw'okolamu omulimu omanye ebintu by'embaga abaami be basalawo era abakyala bali wano nga tebakkubanga mbaga tolina musango waliwo omusajja atanakola ki sebo webale nnyo webalire ddala fe abakyala twagala nnyo embaga buli naku nkiddamu kyolaba era bakirekoono wasalawo kati ankuba embaga era nzikiriza nzegera neyomba abaana bawala bano timumpulirireyo nga nkuba enduulu mu kkubo naye power without control is powerless owamaanyi ataliika afuga taba na maki ati namboose mugambo omukazi oyo owamaanyi wanga sinaweta wamamyani jaja na Juma nze kugamba ebyo byowulira twogera nti abakazi benkana abasajja naffe tuba tubatisa kubezamu bulamu bwaffe bwa byabufuzi tetubenkanirako ddala abasajja bano mukama yabatuwa batukulembere kubanga ng'abakyala tuli b'amaanyi nnyo kati olw'amaanyi gaffe Katonda kye yava atuteekako ekiziyiza singa omukyala ku maanyi g'amaanyi n'amagezi ge mukama teyamusaako musajja mukulembera n'omukyala yalilembereddwa erimu abaana abagole okukola ge maanyi g'omukazi n'omusajja okukola kyekigenda okufuula ow'enjawulo tuli basanyufu kubanga tuli wano nga tusanyufu omukama awo omukolo omulungi ate n'obulamu omulungi era n'okuva wano atukulembere tutambule n'emirembe ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale amanya gameza bukyamu Steve Kalwanga okuva e Busujju bannange naffe tusanyuse nnyo okubanga twetabyewo okubanga abajulizi nga mukadde waffe ate muganda waffe mukwano gwaffe akakasa ensonga mwebale nnyo byonna naye era nga maama mukyala Nambooze bwayogedde nga naffe wetutasaatuukire eri nze bye mwasindikayo kankoma awo ako kusatu kagenda kuba Maroon and White ati ako kadadi wanji bana ina choice leti na nja kusaba n'obuwombeefu otyo ekirabo kino nkikuwe ye okikwasesenga abange muwulire engalo ez'amaanyi kirabo ekyo kikwasesenga tweyanziza amina otyo otyo kubasenga taliyo senga tetuli wano oboolyawo ate era nja kusaba mwana omuwala ono ye kino ekirabo kino okikwasesenga ajja kukiwa maanyi abange nga tweyanziza twe atakubangalo mulimu kimbeera ki eyo ekyo ekirabo buli kyeyagala mwekiri weewaawo tina oli muifu olina degree naye no kesi kesi guba musango naye ffe tugambe eri ab'enkejenti kesi kesi ye katina akalonda olulenzi olugaba weewaawo dadi ne tugamba nti kesi ye furakulaga nti kesi kesi sitadde muno n'akasangeeka akati era nayogeraga nti kesi kino kirimu okuyomba naye nga kulungi n'agamba nti omwana omulungi gweno Frank agamba ye kesi kesi kusanga wakanga twosabye nja kutabuka obulamu buli abange nga tweyanziza sibo sababendo bendo sabo kirize otule mu kirabo ekyabaana kyebakuleetedde amina abange engalo z'amaanyi nga dadi atuulamu ab'enkejje
Sababendo bendo yatusizza okusiima kwe eri abaana be Frank ne Christine n'abayimbira akayimba. Franco Stura, Nabino Sebo Bibio. Tweyanze again.
katia ugomani. Ugomani goita bakuyambeko. Otio. Atecho mkisomulungi mkondo za wasomu yake na kasaru primary school. Aduaji. Na kasaru mwono ufisera atuwa. Ale hili nawe. Nange tuye yanzigi. Tata batata mwono mafunye. Amina nyo. Tata mamama baba kumagide. Nga tuye yanziza. Bakoja bafunye. Nga mwami ni mafunye. Mwema rabe nakatu. Tata bajaja mchala na baba akumagidwa. Tue yanziza menta mwenjarire. Tata na batakansi wanda mafunye. Mulire ngareze veneza batakansi nga fenda kwetuli. Tata wanonji omukona abako. Iye. Wanda mafunye. Namwe bale kuteka teka. Nani omurunji teri nakabutu ze atajako wanda mafunye.